Guno gubadde mukolo gw'essomero lya Rona Junior School e Nansana nga boolesa ebitone eby'enjawulo wakati nga bawunzika olusoma lwa ttaamu eno ey'okubiri. Bano boolesezza ebitone omubadde okudduka, okuzina n'emizannyo emirala mingi. Bano basoose mu kuyimba ku nguudo mu kibuga ky'e Nansana nga bakulembeddwa bandi ya basikautu abe Wakiso. Omubaka wa Nansana Munisipaali Wakayima Musoke asabye abazadde obutaboola mu baana bwe baba babagunjula nga babagamba nti abaana abalenzi balekeddwa bbali mu kukola emirimu naddala egy'awaka. Gye bakomye okunigirekitinga abaana abalenzi, abawala babasooloobyeko. So tubasaba abaana mubatwale mu kategori y'emu. Bwe baba abaana beetaaga security, give them security. Bwe baba abaana beetaaga okugunjulwa, bagunjulire waki wamu, bakole emirimu wamu. Ono era bakuutidde okukkiriza abaana okwetaba mu by'emizannyo n'ebitone ebirala nti kuba kati ebitone bya ttunzi naddala mu kuwa abaana emirimu. So naye eby'emizannyo bino bipruvinze nti bya bbeeyi muko okwawukana n'obuzannyo eby'olukale. So ndowooza amasomero agasinga we gasangira obuki obuzibu, naye nga kya tteeka era kya nkizo omwana okubanga ali muki byemizanyo. Ate ye Ronald Mutesa Sira, director w'essomero lino, ategeezezza ng'ebyemizanyo bwe birina okuteekebwa ku mwanjo kuba bikuuma abaana nga bajagujagu. Bipromotinga obulamu bw'omwana. Omwana bw'abanga ali mu mizannyo talwalalwala, ate n'ekirala n'obwongo bwe bubeera nga akola bulungi. So ensonga lwaki tubiteeka ku mwanjo Corona Junior School. Ono era asabye abazadde okulondoola abaana baabwe gye batambulira. Tukuwadde omwana nga mulamu bulungi, mukuuma waka, beera ng'omuwa ebyokulya ebimala obulungi, ate n'ekirala obeere ng'omukuuma nga tataayaaya, beera ng'omumonitalinga entambula ze. Nkimanyi tumubeera bize ne mubalekera abakozi, naye faayo ng'omuzadde okulaba nti omwana wo alidde ki, atambulidde wa, asuza atya n'ebintu ng'ebyo. Ye principal w'essomero lino Margaret Nanyunja Mutesa Sira akuutidde abayizi okukuuma empisa mu luwummula luno n'okusoma ebitabo nga beetegekera olusoma olusembayo. Nkubiriza abaana wakawe baweereddwa okumukola, okuwuliriza abazadde n'abo abantu be babeera nabo. Aba ateera bwafube nnyo okulaba nti beekuumire waka kuba kati ebize mingi egituusibwa ku baana abato. Oluvannyuma abawanguzi baweereddwa seddume w'ente, embuzi wamu n'ebirabo ebirala wakati mu ssanyu n'okujaguza. Peter Wandeme, Delta TV, Amasokolo.